neyanze again sanyuse nnyo sanyukidde ddala abaganda bange basewo bamama ne bataata abato bange ne bakulu bange batuwuliriza nze Kyagulanyi Ssentamu muzzukulu wa Kayiira Emugulu omusajja omuzirambogo omubanda wa Kabaka neesimye nnyo era nsanyuka nja kusooka kwebaza management naawe Medi munnange olw'okumpita kuno gwe mulundi gwange ogusookedde ddala okubeera kweno program enganzi parliament yaffe bukyanga nfuuka member wa parliament era wegire nze speaker waayo ngera nga gwe speaker sebo Mr. Speaker yo bali kunkyaza mbadde nno neesunga nnyo okujjako ku program eno mbadde nga njiwuliriza era nsanyuse okuweebwa omukisa nange okubeerawo leero tuyenze tiwali kubusabusa eddoboozi liro lya muzzukulu wa Kayiira Honorable Kyagulanyi Ssentamu wali tujja kubeera naye kumala essaawa endala bbiri nga twogera ku byobufuzi n'ebyo ebigenda mu maaso muli okusobola okukukyaza sensonyina okuba nti okkiriza ate nkweyozaza okuba nti ogwawo mu bintu ebintu bye byangwamu sigo bigwamu ebintu ebyaggwamu muli okusobola abenda okukulira ku CBS ate nga oli mukulembeze w'abantu Kyagulanyi yaani Kyagulanyi yenze ndi mutabani wa omugenzi JW Ssentamu yatulanga ekanoni Mugomba oyo nno mutabani w'omugenzi Joseph Walakira yebase bubuule ate nga ne Joseph Walakira azaalibwa Siteri Ssentamu yalinga mutabani wa Nabembezi ekanabulemu naye ate nga maama omulungi anzaala ye Muzirandiga Mangalita Nalunkuuma yebase Gomba naye ng'ekijja kyabwe kiri Busaabala ati nno yenze naye nga basinga bamanyi nga Bobi Wine ndi mubanda wa Kabaka ndi mwana w'Ekamokyawo wenzaaliddwa bwenkulidde nzaalwa Gomba mu kanoni naye nkulidde awo Kamokya mu geto yaffe era mama wange nga bamanyi nga musawo kwegamba ndikyali wabakyali ndi mukwano gw'abangi ndi musajja muyimbi naye ate gyebuvuddeko emyaka kati gigenda mu 3 nalondebwa okubeera MP okukiikirira Kyaddondo East Constituency ndi mulwanyizi wa ddembe saagala ddala kweyita munnabyafuzi engeri y'ekintu munnabyafuzi bwe kyakyusa erinnya so njagala nnyo okweraba ng'omuntu wa bulijjo afaanana ng'abalala naye atwala obuvunaanyizibwa nange okwenyigira mu kaweefube okukyusa eggwanga lyange okulifo lyeyagaza. Kyagulanyi yasomye ki? Nsomye ebintu bingi nnyo simanyi kikyobuuza byensomedde ku ssomero oba byensomedde ku street. Nakugukira mu bintu bingi nnyo okusooka bye nakugukamu ku ssomero nasoma music dance and drama Makerere University bantikira 23 naye ate nengenda maaso n'okusoma ebintu ebirala ndi student ngezaako okufuuka lawyer ni mwaka gwange gwa kusatu nga nsoma amateeka Cavendish University naye ate nga nyina ne course endala zensoma ebweru w'amawanga kati nno obwo obukugu bw'okusomero naye obukugu obwaffe obwa bulijjo ni musajja mukugu mu bintu bingi nkuba emiziki ni musajja muzannyo wa bikonde ni musajja musuubuzi ni musajja mulowooza ebyo byonna nga sabiyigira ku ssomero wabula nga nabiyigira mu nsi n'emikwano gye ngenda nsinkana. Ebyobufuzi obiyingidde ddi? Singirangako byabufuzi. Toli munnabyafuzi? Siri munnabyafuzi. Oli ki? Ndi munnayuganda nga ggwe ng'omulala ne munnayuganda akwatibwako mbuuza tiwatandika ddi okwenyigira mu nsonga z'eggwanga saagala binyigira okubiyita byabufuzi kuba siri mufuzi ndi mukulembeze era ndowooza nti abantu abo bonna tebalina kuba bafuzi balina kuba bakulembeze nyine ndowooza nti obufuzi bwaggwako dda obufuzi bwakoma mu mirembe egiri ng'abantu ofuga bafuge naye kati mbeera ya byabukulembeze. Ebyokulembeze obiyingidde ddi? Mbadde mukulembeze mu ngeri eya bulijjo mpozi okujjukiza nze gwe bayitanga ghetto president era nkyayitibwa nnyo ghetto president mu bitundu ebirala bingi natwala obuvunaanyizibwa ebyokulembera abantu bange mu ngeri bwetyo naye buli fomo onoba okulondebwa gwali mwezi gwa 7 omwaka 2017 navaayo neneesimbawo era nenondebwa ng'omukiise wa parliament wa Kyaddondo East Constituency kakati nno bwemba kwe kuvaayo mu bukulembeze buno buli fomo oba okulondebwa era mu bbanga lerimu nga namakamala okulondebwa ate negatta ne bannange bangi nnyo ng'omwo mwe muli Banyanzi Fred, mwe muli ba David Lewis Rubongoya, mwe muli ba Joel Senyonyi, mwe muli ba Roy Semboga, mwe muli ba Dr. Ali, mwe muli ba Flavia Kalule, mwe muli ba Katana Benjamin, mwe muli ba Nubian Lee n'abalala bangi ne twegatta ne ekirowoozo era ne tukola ekisinde ekimanyiddwa nga people power
ekyo nekisinde kyekigenze kikola twegatibwako abannaffe abalala bangi naabwe twalinga twenyumirizaamu kyamukisa mulungi nti twamaani tukwatagana era katutambulira wamu n'abakulembeze abalala bangi nnyo nga tugezaako okwekola mu gavumenti egenda okulembera eggwanga lino nga tumaze okuwangula people power kisinde kiri registered tetuli registered kubanga era ne bwe twandyagadde okuregistered tebasobola kuwandiisa kisinde kyaffe wajja obiwulira twagezaako okwewandiisa twalowoozaako okuwandiisa ng'ekibiina ky'ebyobufuzi naye gavumenti ya President Museveni engeri gyeri entiitiize nnyo era yaddukirawo mwabiraba ne bafuna ate nti kati tufunye ebbalamu agenza awandiisiza kino tufunye ono agenza akoze kwegamba embeera gye tubadde tutambuliramu yakubeera nga tufugibwa abantu ate abatutya ennyo era abeeteefuteefu okumenya buli tteeka otulemesa okola emirimu gyaffe. Ekyo n'okitamuza otya nga toli registered naddala obubonero bw'okozesa? Well sinze gamba munakitambuza muti ekyo kituufu nnyo media ekibuuzo ky'obuzza in fact mu biseera bino baadde bakibuuza bangi nti abaffe kale tukanyiza mugatta abantu bonna naye mugenda kutambula mutya naddala mu mbeera ey'okulonda enejja nga temulina kabonero kika mugenda okukozesa ebyo ebibuuzo n'ebirala tujja biddamu ng'ekiseera kyabyo kituuse. Obudde buweddeyo? Obudde tebunaggwayo emyezi giri mukaaga ekisigaddeyo. Emyezi giri mukaaga ekisigaddeyo. Wandisiza akabonero k'akessaawa akatutte. Kala gyokozesa ya myufu ojja kusanga aba UPC bagirina gaba nti kala yaffe. Medi njagala omanye nti tuzze tulowooza ku buli kintu. Tulengera mayiro 10 maaso gye tulaga era njagala okuzaamu bakulembeze bannange amaanyi n'abantu abatuwagira nti buli kimu tukirowoozaako era buli kimu tukiraba. Naye okusooka kwa byonna obuzibu bwa Uganda tekaalinga kabonero, obuzibu bwa Uganda tekyalinga ki kwalinga kubuusa bantu nga twagala nnyo tunyigire bano abantu ba bulijjo mu nsonga zino nga tetwagala kusooka kwerabanga gurupu y'abantu nti tukirina kino kubanga tunakkiriziganya nti obuzibu obuliwo mu Uganda obubaddewo ebiseera ebisinga mu ndaba yaffe kwe kuba nti abantu babadde disconnected nga ba disconnectingibwa oba bayawulibwa ku ngeri gye bakulemberwa abamu nga tebibafaako ate nga bannaffe ababadde nga mu bibiina byabwe oba oliawo ng'omulamwa si gwa kkunga buli munnauganda wabula bo ku promotinga kibiina kyabwe oba grouping yabwe. Ensonga lwaki ffe emyaka gino 3 gye tumaze tubadde omulamwa tuguteeka mu kugula abantu maaso bannayuganda oba oli wa kibiina ki oba oli wa nkola ki oba oli wa ggwanga ki buli omu ategeere so okutegeera nti ffe batuufu oli mukyamu naye okutegeera amazima era nga buli bwenjogera nabo mbagamba bino bye mbagambye muli baddembe ogenda nammwe mubifumiitirize nammwe mubisansule bwe mba nnimbye muli baddembe okumpakanya bwe mba njogedde amazima ago mugongereyo nammwe mugabulira abalala kati nga gwe mulamwa gwaffe tuli basanyufu nti bannayuganda abasinga obungi bategedde kati tugenda ku stepu eddako. Obuzibu bwa Uganda buli ki? Obuzibu bwa Uganda bungi nnyo naye nandikizeemu emirundi mingi naye kansooke nkiddemu nga bwe kyali kiddibwamu emyaka 3 oba 4 egiyise emyaka 3 mu 5 egiyise ziremu kiddemu kati. Ekibuuzo kye kimu nno bakibuuza President Museveni era n'awandiika n'ekitabo kiramba What is Africa's Problem? N'agamba Africa's problem and Uganda in particular are the leaders that overstay in power. Ekibuuzo ekyo zemu kimbuuze kankidde mu Luganda ti obuzibu bwa Uganda ne Africa alina okutwaliza awamu be bakulembeze abeeremeza mu buyinza kakiddamu kiddibwamu kitya saawa eno. Obuzibu bwa Uganda ye General Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ye ey'ababbi abatemu abatulugunya abantu atawa amateeka kitiibwa oba oliawo nze sandivuddeyo naye kubanga kati myaka kigenda kwera 35 nga bye batusuubiza ebyabagobya bannaabwe ate bo bazze ne bakola ebibi ebisingawo tekiri omugenzi Sebadduka kyagamba ti Uganda neefugwa abanunuza ab'obulimba ng'ebibagobya bannaabwe empawo kye balongoosa nga mu nfuga embi omwo nabo mwe batira abantu so we cannot reinvent the wheel. Eyo answer tetandise nange nze nali sinaba nakumera mannyo ekyo bwe kyayogerwa naye ne kaakati ye answer eriwo era bwe takitereeza ojja kubuuza n'abaana bange oluvannyuma lw'emyaka 4 oba n'abaana bo n'abazzukulu bo era bakwe answer yemu nti obuzibu bwa Uganda bwe bwannakyemalira obuzibu bwa Uganda bwe bakulembeze abawamba abantu ne babalimbalimba ne babadongowaza ne bagenda nga babafuga mu nfuga etabawa kitiibwa enfuga ebaza obuza emabega. So ekizibu kya Uganda
by and large ye President Museveni ne government ye eyababbi eyabalyolyomi eyabatuju eyabatawa amateeka kitiibwa. Awulizayagala kumanya gwe ng'omukulembeze agenda kubeera omukulembeze baana bakwadde akalulu kino genda kikola otya? Ekisookera ddala kwe kusaawo obukulembeze bwe twandiise servant leadership. Okujjawo okusangulirawo ddala ekintu kye bayita omufuzi kiveewo tuseewo ekintu kye bayita omukulembeze. Omukulembeze oyo nga servant nga muweereza w'abantu so si boosi waabwe. Eyo ye first step. Bwe mukola ekyo kitegeeza nti owa poliisi ajja kubeera police service si police force. Owa poliisi ajja kuba akuweereza ggwe Munnayuganda. Ng'amateeka bwe gamalagira ekirungi nti amateeka gaffe gabirambika. Ng'omulamuzi aweereza ggwe, ng'omusawo aweereza ggwe, ng'ow'amagye aweereza ggwe nga tasobola kukuba mbooko kuba amateeka gamalagira nti ggwe boosi we. Kati obwo bukulembeze bwe twagala. Of course ebirala bijja kweyongera kubanga tunaaba n'obukulembeze nga buweereza bw'abantu nga bugondera abantu. Tojja kusanga minisita abbye ssente z'abantu kuba abantu bajja kaayana akwatibwe. Tojja kusanga musawo nga yeba ddala ng'omuntu ali wali afa. Tojja kusanga kijja kuba kizibu nnyo okusanga ng'abantu banyigirizibwa kuba obukulembeze bujja kuba ng'omulimu gwabwe kuweereza abantu so si bantu baweereza. Ebyokuddamu bingi kubanga banyigirizibwa bangi so balinamu Kizza Bagana Bobi Wine olowooza mukola nti embeera ekyukakyuka. Yes sir. Okulembeze bwogera kwesigama ku ki olyagala kumanya oyinza okutuwa ensonga nga ttaano bw'oza ogenda okutambulirako. Medi oyina engeri gy'ombuza ebibuuzo ng'olinga ali mu bwongo bwange era nsaba Katonda omanyi Basudde yayimba akayimba n'agamba leka nyimbe n'emizimu gy'eka ginyamba obutaseerera nga yayimba akayimba kakasambalyanda nze kaŋŋambe nti kanjogere n'emizimu gy'eka ginyamba obutaseerera. Okitegeera lwaki ngamba bwe ntyo kuba ombuzza ensonga nga ttaano nga tamazima amatuufu ensonga lwaki tuwandika ekikonde kino mu bbanga z'ensonga ez'ettaano ze tusinga okwesimbako era ze twagala okutandikirako nga tufunye obukulembeze bw'eggwanga lino. Ensonga esooka bagiyita the rule of law and respect for human rights. Twagala wabeerewo enfuga ey'amateeka ng'amateeka kye gagamba kyekyo ekigobererwa. Medi nze naawe nga bwe tuza omusango tubonerezebwa kye kimu nga bwe tukola omulimu tusasulwa kye kimu oba oli wa ggwanga ki oba oli wa ddiini ki ate ng'eddembe ly'abantu liweebwa ekitiibwa. Medi nga tosobola kujja notandika kutulugunya abantu tandika kubakuba miggo tosobola kutandika kubuza abantu mirembe tosobola kujja n'onsika wano nga mu CBS nga njogera eri eggwanga tosobola kujja n'ontulugunya olw'eggwanga lyenvaamu nga bwe baakola zaake nga tosobola kujja n'onkuba miggo kubanga nkwesimbyeko gyekyo human rights. Ensonga nesooka. Ensonga ey'okubiri eddembe ly'obuntu n'enfuga ey'amateeka. Ensonga ey'okubiri tutunuulidde ebyobulamu ate korona ono bwazze ensonga eyo n'agyongerera ddala gikuba mu tooki nti tuli mu ggwanga Medi naye nga buli lunaku tufiirwa abakazi 18 nga bazaala. Of course bano si bakazi baabo abalodi no bakazi bannyoko bannyinaze baana bange. So twagala okukola ku nsonga ey'obulamu. Ensonga eyo bazenga bagyogerako juzi bali Abuja ne kisalibwawo emyaka nga 10 egiyise tya okutereeza ebyenzijanjaba mu Africa tulina bwakiri okubeera ne budget ebitundu 15 ku buli budget y'eggwanga nga bigenda mu byanzijanjaba mu byabulamu. Wane waffe tetwakikola. Amawalwaliro gaffe mavundu nnyo tufiirwa abaana baffe abatanaweza myaka 15 abaana 300. Medi olumu nali mu conference nga twogera ku baana abafa nga tebanaweza myaka 5 wano mu Uganda buli nnaku tufiirwa abasuka 300. So waliwo amawulire g'ennyonyi nti ennyonyi yagudde ng'erimu abantu 300 ne bafa. Ekyo ne kibeera ku mawulire ga CNN, Al Jazeera, BBC okumala ebbanga. Ne omusajja n'ayimuka n'agamba ate ne tukkiriziganya naye nti kino kimulaba nti ennyonyi yagudde eyo nkiba ku mawulire nekitibwa nga tekiva ku mitimbagano gyansi yonna. Amazima ga Katonda buli lunaku wekuba kafaananyi nti buli lunaku ennyonyi ng'ejjudde abaana ba Uganda 300 egwa buli lunaku. Bafudde jjo leero bafudde oba bagenda kufa we bonaazibira n'enkya n'ebirala bingi nnyo. Maybe boda n'ekkuba wano bano ofuna accident amazima ga Katonda mugulu Katonda bw'atazza bibye oba ogenda kufa. Juzi twali tukungubagira muganda wange Moses Radio yafuna obuzibu naye nga tolina ddwaliro ly'oyinza mutwalamu bamutwala mu kiriniki. So
I mean omukulembeze yali chairman wa Uganda Human Rights Commission Medi Kagwa yazirikira ku mulyango gw'eddwaliro ekkulu erya Uganda naye nga balina muddusa mu clinic. So ensonga y'ebyobulamu Medi nkulu nnyo y'ensonga namba 2. Ensonga namba 3 ebyenjigiriza. Medi tuyina abaana baffe batusiba ekiwanyi nti basomera bwerere naye mbonebosengwa atera okugamba nti omwana we asomera bwerere era ddala abasomedde bwerere naddala ku mulembe gwa Museveni mukazi we ye minisita w'ebyenjigiriza naye amazima ga Katonda mugulumbulira omwana we b'omuzukulu asomera mu Uganda taliiwo. Okitegeera abaana baffe ensoma gye basoma ogimanyi basoma bubi okusinga bwe twasomanga ate bava statistics zitulaga nti abaana basinga obungi amala P7 naye nga ne waako wa P2 tasobola mukola yeyo no Uganda ne wesanga nga ffe okweexportinga tu exportinga ba maid tu exportinga ba house girl ate nga tu importinga ba doctor naye nga abaana baffe bagezi abantu baffe bagezi medinzo obulamu bwenkuliddemu manyi nti singa abaana tubakyatinga kuvanga bato eno bwebanga ya talanta nze ni musajja muyimbi naye sigwe kuba kafaananyi singa mu byenjigiriza nga bannambuluka bwentu. Okitegeera talent is the only hope for Africa. Tuyina abaana basambi b'omupiira tuyina abaana aba talent ez'enjawulo zeno nyina ekirowoozo naye tujja kirambula okusingako mu manifesto yaffe ekirowoozo ku byenjigiriza byaffe nyina E3 zendowooza nti nkulu nnyo zetulina okusimbako essira. Esooka bagiyita academics, eyokubiri bagiyita arts, eyokusatu bagiyita athletics. Nti omwana ono math 1+1 biology physics nga mu buwongo busaza nnyo bamusimba awo be bajja okubeera balooya abaffe badokita baani ba engineer. Omwana owa athletics tumusekesiira naye tumuwe ekitiibwa athletics mwe by'emizannyo mwe tujja okufuna ba politiki mwe tujja okufuna ba Mugabi mwe tujja okufuna ba Andrew Fimbo Mukasa mwe tujja okufuna mwe tujja okufuna bannabyamizannyo kuba abaana basi abamu babeeranga ebyo ngate si buli mwana alina kufuuka dokita oba looya naye tusobola okufuna ba Mayweather ba Tyson baani ne batuyamba. Eyokusatu ye arts. Uganda abantu akayimba kososeka Amani basudde naye amazima ga Katonda mugulu Amani basudde singa yakulira mu ssomero nga liwe ekitiibwa arts ng'omwana mu planning okubuilding omwana nga alina kufuuka lawyer wakabi ne building nga ng'ona alina kufuuka sportsman wakabi ng'ona alina kufuuka artist wakabi. Ffe ba Bobi Wine mumanyi wa music wange naye singa bantandikirawo ku ssomero tuyina abaana tuyina ba Chameleone tuyina ba Moses Radio tuyina ba Dax Vibes abaana kwegamba ebyenjigiriza bitandikira mu ssomero ng'obwobumba bo building omwana bozimba omwana w'eggwanga omanye kyasobola okizimbire ddala tusobola okubeera ab'enjawulo. Eyo nebadde yakusatu right. Eyokuna twagala okukola ku kye bayita agriculture land and natural resources ebyobulimi ebyobugagga ebyomu ttaka n'ettaka okutwaliza awamu. Ono okkiriziganya nange nti olunaku lwaleero enkola yaffe ey'ettaka si yenambulukufu obulungi. Kikunnyonnyola lwaki abantu lwaki Museveni ne famire ye balina zimayiro ne mayiro z'ettaka. Saagala bannanga abantu balowooze nti kyesinkolokota Museveni yekka naye munnange ensi yagikwata mu ngalo 5 era bw'otokubawo tookyawo tojja kulaba mazima. Naye kati tudde ku byobulimi. Maybe ffe twasomera ku mmwanyi mwe bakulu baffe mwasomera ku mmwanyi kitaawe yalina diguli meka naye yawerera abaana bameka bya bulimi naye kyalinga akagenderero okwavuwaza abantu zikooperative zonna ne bazisaanyawo ebyobulimi byonna ne babisaanyawo buli kya bulimi ekijja kigwirawo bbeeyi buli kya bulimi ekijja kigwirawo bbeeyi. Ate ensi yaffe nga Gamedi ffe tusinga amiable land ffe tusinga ettaka erisobola erisinga obugimu eno Uganda wano. So singa tuteeka sente mu byobulimi ne tubalansinga ebbeeyi y'obulimi ne tumakinga sure akatale weekali egyo emirimu gyonna gya gavumenti okola abantu baffe tebajja kukaaba bwavu abantu baffe tebajja kukaaba bbula lya mirimu. Tojja kusanga abaana baffe nga bagenda mu nsi enkalajja enkasimu bakole ki bafune emirimu. So n'ebyobugagga eby'omu ttaka Medi tuli bagagga eno ensi si njabu amazima ga Uganda ngagga nnyo tuyina golodi tuyina amafuta tuyina biki byonna naye esengejjero lya golodi baliteeka ntebe omukulu asobola oddira ababwati ani akola ku nsonga za golodi ye ne muganda we mampakanye genda obuulirize olabe tuyina amafuta ano Medi naye amazima ga Katonda mugulu abakulembeze baffe beyisanga bano ababbi b'obukuufu nti oyambala necklace
eyemitwalo 2 eya golodi naye omuyaye bwagikusikako asobola n'ogitunda 2,000 kati abakulembeze baffe batunda amafuta gaffe ng'ababbi naliyo France nga nyina omusajja gwenyumya naye nagamba you don't have a leader, you have a thief. Kuba amafuta gaffe bagatunda. Nali ntunulira analysis ya omu ku baganda baffe banamawulire ng'akulaga nti wano Uganda eyinza okuba oba yakubira oba yakusatu mu bantu aba-exportinga crude oil. Yakyenda musanvu. Okitegera. Bwe batyo bagamba naye nkakasa tuli kumpi nnyo. No! Si yakyenda musanvu yakusatu muba exportinga crude oil wali okirabyeko nga bakyogeddeko mu parliament wali okirabyeko nga bakyogeddeko ku mpewo era njagala mpozi n'okozesa guno omukisa mwena bawoninga bampuliriza nti ow'omutima omunafu yakola ediyoyo kuba nsinze wano kusaaga nze wano kwogera amazima okitegeera kye ŋŋamba oba oliawo bino siteera kufuna mukisa byogerako abantu ebyo babeera batidetidde naye bwe ndi waka kankyogereko bana basajja oiro waffe bamutunda awerekerwa amagye gaffe bamutunda nga ababbi tetulina sengejero bo balinga ndyakabwe affe ngenda so ensonga eyo ebadde eyokuna yeyettaka ensonga egyenjagala okusembyayo 5 kwawuliriza omukulembeze Kyagulanyi engeri gyagenda ne banne okutambuzamu eggwanga ensonga gyenjagala Amini ejja n'ensonga 18 NRM neja ne 10 points program people power zina cheap munnange onsabyeko 5 singa onsabye nyingi nandimaze essaawa zino 2 zonna nga nkunyonyola kyetwagala okukola naye tulina essaawa 2 zokka ate sira kufuna mukisa guno medi no lwe lunaku lwensosa okukyazibwa bukyangafuuka MP myaka 3 so sirishwa nafuna omukisa era kansabe ti nafuna omukisa omulala okuddamu okukyazibwa sobole okutangaaza Obuganda naye engeri gye nnyina guno omukisa nsaba onyambe ngutanye wakiri nsobola okutanyako zino ensonga 5 in fact nzikiriza 6 ensonga ey'okutaano yakugatta ggwanga lyaffe medi eno Uganda teriimu Baganda bokka teriimu Banyankole bokka teriimu Bateeso bokka teriimu Bakiga bokka teriimu Bagisu bokka teriimu Basoga bokka tuli bangi ng'eggwanga era ye yali ddiiru ey'omu 62 nga twegatta okufuuka ensi kyova olaba ago n'amawanga ageegatta gaali ku parliament wali buli wemba nyingira nga laba bwenti naye ne ngamba balance eriwa kuba kati ggwanga limu sina ggwanga limu family emu onfuna bulungi ab'ekinywi bonna bavaamu be batufuga ekyo nno kireeseewo empalana okigera beekola eri abantu okigera ne bamaliza nga bakyayisiza n'abantu kati nze nsaasira nze mpasa mukazi Munyankole kyali wange munobbi okigera bakyali bange basalirwa Basoga bakyali bange Bakasiyano Balugwala deputy wange kenyini mukyala mu Lugwala twagala okola kye bayita national unity twagala okugatta ensi yaffe ensonga eri mu people power national unity and reconciliation okigera n'okuddingana ensonga esembayo eyo eri close nnyo ku mutima gwange eyo ensonga eri mu byenjigiriza naye tujja gissaako nnyo essira ensonga ya talanta medi singa tupromotinga talanta ze tulina wano ensi tusobola ogifula nga ensingo omanyi lwaki Jamaica yakabi nnyo kuba ba Bob Marley bagipromotinga kati ffe Uganda yaffe saagala emanyibwe lwa bubbi saagala emanyirwe lwa buli bwanguzi saagala emanyirwe lwa kutta abantu nti akati baseekaseese kakati bakoze no njagala Uganda yaffe emanyirwe lwa kunyuma njagala abatourist babeere nga baagala nnyo okujja wano ewaffe nga baga Uganda eri ewa Bobi Wine tugende nga bagenda tugenda kufuna sente tugenda kutunda erinnya ly'ensi yaffe Uganda egenda kukyuka ekifaananyi kya Uganda kikyuke mu nsi mukulembeze wa Bobi Wine mukulembeze wa Kyagulanyi Ssentamu eggwanga lyagala ku mukyalo baagala kumanya amaanyi go galiriddawa district zirimeka mu Uganda district amaanyi gange galiriddawa nganze omuntu ne banno webali people kwa tuli bwomu kubanga munnange sinze kino tikiriku amaanyi gaffe galiwa gali mu bantu ngera bowulira people power our power amaanyi gaffe maanyi g'abantu medi kasita tubabulira ekituufu abantu ngera bo wabalaba ekyaddondo bwe navaayo sikyusanga ku bigambo byembadde nga bagamba era bye bimu okay nga bwe wabalaba ekyaddondo nga bwe wabalaba ejinja ku Mweru nga bwe wabalaba ebugiri nga bwe wabalaba erukunjiri nga bwe wabalaba mu Arua era bw'ogenda balaba mu Uganda yonna amanyi gaffe gali mu bantu tegali mu mundu tegali mu sente tegali mu parliamenti tegali mu kooti
tegali ku ziradio bitundu ki mwawulira nti people power ejjudde bukadde buli wamu Medi buli wamu tebiriko mbu wano oba wano nkugambye teba eastern oba central kati nze kugambye twakusampolinga bawona ekyaddondo twali tulowooza nti basinga okuwagira omulamwa gwe tutembeeta ne tugenda ebusoga ejinja nekitokota nga sikisaanikire ne tugenda ebugiri wabiraba tewabiraba ne tugenda erukunjiri ne kitabuka bwe twagenda mu Arua ne bagamba neddondo tulina omumotta era mukama yazza bibi so buli wantu wegali fetwagala justice Kalulu kamazima na bwenkanya olyoka owulira embaga akalulu tugenda kakola kati oyogera ki ku nteekateeka ya Kalulu yaitu commission GRS ne government enteekateeka ya mwami byabakama ne banne eyonfu twagigaana era naye akimanyi onfuna bulungi mwami bwabakama akakakiiko bakayita Independent Electoral Commission si Museveni's Electoral Commission onfuna bulungi tosobola kuŋŋamba nti byabakama ne lwakojo ne talimwa bagenze wakaguta n'abawazi order zaabwe nti mugende mutegekebwe muti okulonda ne bajja ne batandika otubulira ezemboozi twazigaana ezemboozi tetugenda zikkiriza era obuzo kiraba nti bafubye nnyo naddala okukozesa bannamawulire onfuna bulungi bafubye nnyo okozesa emikutu gya radio okuforcinga abantu okukkiriza mu scientific election tewali scientific election naawe oli Museveni atidde bantu Medi Museveni akimanyi nti n'olunaku lwe twewandisa lokka abantu bajja mulaga tibamukoowadda yensonga lwaki nga tatugoberedde etteka lyonna yanga nokola omulimu gwange ogw'okuyimba galaba obuwagizi netujja amateeka g'ebyokulonda galagira nti waba wabulayo banga bweriti abantu balina okugenda okwebuza ku bantu nempandikira akakiiko k'ebyokulonda era nako bakakozesa tekamuka bwate twamugambye ero yagende yebuze ku bantu naye ate oyo mwami byabakama ne banne era bamaliriza banemesiza okwebuza ku bantu naye nga bamanyi nti kampeyini bwe zitandika era abantu baninze kati ne bagamba tukivuddemu tutya babulako katono okusazaamu okulonda kuba batya goge mazima batya abantu era njagala bannayuganda bamanye nti Museveni abatya ensonga lwaki baleeta ebyo bayita scientific elections. Daily Monitor yagambye nti kati baagala kozesa ebbiliyoni 3 okugula radio miliyoni 10 bazigabire ki bazigabire abantu sibabule ne solar power Kalulu nokagenda mu aka scientific tokagendemu tewali Kaluka scientific njaga tukanye tewali yo scientific Kalulu Medi ebyo byakwewusa njagala bana Uganda bonna abampuliriza wano ku CBS bamanye nti tewali scientific election tosobola kunyinyonyola mbwa temukola campaign naye ate abantu bajje balonde nga tebamanyi be balonda onyonyole mbwa kubanga waliwo obulwadde bwa covid njagala okujjukiza nawe olina okuba obadde olaba ku social media video zaabwe bagamba nti balwadde ba covid nga ababuukabuuka nfuna bulungi covid amazewa ne myezi kati gisuka mwena mu balwadde abasooka mwalimu ne goyagambibwa nti wa myezi 8 twakafirwa abantu bameka nga bafudde bulwadde obwo mukama kyatuyambye twakafirwa abantu bameka bannayuganda bagambe Medi tetunaba tewali yafu katonda atuyambye abantu bameka abakafa mu mbeera eno abakakubibwa amasasi nga n'olunaku lw'eggulo omwana gwe bayita Walugembe mulangira naye yekumyeko omuliro olw'embeera yabadde musukuseeko so kitentegeeza tewaliyo scientific election muganda wange tekiriye people power tejajingiramu uliriza Medi mpo omukisa ensonga eno gitanye tugenda mu kulonda ng'amateeka bwe googera tetugoberera bya Museveni tetugoberera bya babakama kubanga tebasinga semateeka wa ggwanga nfuna bulungi abantu baafa twate omuwendo gwasasulirwa okufuna obukulembeze obwa demokrasiya tosobola kuŋŋamba toganya abantu okukola campaign okutuuka mu bantu okubabulira okuba program gye baagala obaleetera singa bafuna obukulembeze naye nga mu kikubo ssaawa zino waliyo lwali bino babisa mu parliament gyotula muganda wange babisa mu parliament edo gyotula nedda tebabisa mu parliament taata nze ndi memba wa parliament ono byabakama ne banne ne group ye bakwate kubo ne bagende wa bosi waabwe n'abawawoda ne bajja ne balangirira teri mukulembeze mulago tebeebuuzaako parliament tebeebuuza ku kibiina kyonna n'ekyabwe ndabye olunaku lwaliro nga n'aba NRM nabo nga bibiwukyezza ne babiwakanya so ekyo ensonga tuleme kulimbagana ate nawe tebakubuzaabuza tejjangako mu parliament ate ne bwebeze mu parliament muganda wange njagala omanye nti parliament gyentulamu yennyini
gye bawa ssente abaali bawakanye ne basindika abasirikale abakuma Museveni ne babakuba namboze tawonanga n'olwaleero zaake tawonanga n'olwaleero ate bamuzeemu ne bamukosa ze jasirwa kubanga ndi kibanda era nabatoba ne maliriza nga ndi mulamu naye bajja ne bagifufugaza ne bakyusa amateeka ne babasibako Museveni nate. So Uganda balina okumanya nti essuubi lino liri mu bo ate nga bwekityo bwe kibadde okuviira ddala mu byafaayo. Lwaki amaanyi Honorable Kyagulanyi President w'abantu ogatadde nnyo kubeera president netugasa kubeera kunoonya ababaka ba parliament ebitundu ebisibu okunoonya ababaka parliament kwa ababaka parliament kulina okutambulira nnyo amaanyi gonna president ekyo kyoyogedde medisi kituufu n'akamu kubanga singa amaanyi tugatadde kubeera president yekka singa ne mawu yakyogedde jjo ng'alunkinga anti munnange buli omu waddembe okwogera kyayagadde kunze oba ku kisinde kyenkulembera okusinziira ku kutya kwe naye nze mpa omukisa nange nzitanye ensonga eyo okusooka sijja kukkiriziganya nawe nti amaanyi tugatadde ku president newankubadde tumanyi nti ekizibu kya Uganda ye Museveni era bwe tujjako Museveni nze nga ndi president sigenda kuwamba buyinza bwa parliament sigenda kuwamba buyinza bwa kooti sigenda kuwamba buyinza bwa bitongole bya gavumenti kulala byonna so newankubadde nze kamakoogera nteekateeka okwesimbawo ku bwa pulezidenti bw'eggwanga tuze tukyogera lunye titwagala okwera kuviira ddala ku kifo kya pulezidenti ku bamayors ba MP ba kansala paka ku LC1 buli kifo tukyagala kigendemu omukulembeze oyo agondera abantu nga Kyagulanyi si alina okujja okubabuulira kyakola ki kyayagala ng'abantu balina okubuulira wiiki eno yennyini twayise wiiki eyaggwa twalangirira akakiiko akakola ku nsonga z'okulonda oku identifyinga ba candidate betugenda okuwagira okwetoola eggwanga lyonna nga ba MP kubanga tumanyi nti mukulembeze obwaffe parliament ejja kuba independent amasiga gonna asatu aga gavumenti gajja kuba gemalirira ekitongole ekiramuzi nga kyemalirira ekitongole ekikola amateeka nga kyemalirira ensonga lwaki twayise akakiiko ako wiiki eno kayise abo abagala okwesimbawo era nyongera nange okugatta eddoboozi ku kakiiko ako bannange aka people power mwenna abagala okwesimbawo mututuukirire tukwanaganye ensonga yaffe era kitaanya nti teweetaaga oba oli wa kibiina ki oba oli wa ggwanga ki oba oli wa nkola ki kasita obeera nga gw'omanyi nti ogenda kubeera muweereza w'abantu si boosi waabwe kasita omanya nti ogenda kubeera mukulembeze si mufuzi kyetukkiririzaamu ekyo ekyo tukwatagane tufuwe okulaba nga tusimbawo omuntu omu ku buli kifo ekyo kiriko abo abasajja ba Museveni tubawangule bonna kuva ku boosi waabwe paka ku muntu asembayo wansi. Kino ogenda kikola oti era muteeka ki? Ombuuza nti ogenda kikola mutya mbadde nsaba ombuuze nti mugenda kikola mutya. Kino mugenda kikola mutya muteeka kyera kubanga abantu bogenda okuwandako eddusu olina obategeeza olina ogamba electoral commission ti bano be bantu bange abatambulidde ku people power. Nedda sigenda kugamba electoral commission. Ogenda gamba balonzi. Ombuuza tongamba nti ogenda mbuuza mugenda kikola mutya. Nsasira mbira nga nkuwabula tewali mutawana. Ya naye njagala nnyo bannayuganda. Badde mayite okolaba omu mukola bangi. Ya njagala bamanye bino byenjogera si byange. Byabannotulamu bannaffe bonna tugenda kikola tutya. Nga bwe tubadde nga tukikola owulidde kuviira ddala nze ku example gye nasetinga ekyaddooni niwankubadde nali independent nabagamba tuli beetegefu okukola na buli omu bwe twagenda ejjinja nga bwe twakikola ejjinja twawagira candidate nga wa FDC nga ye Paulo Mwiru fenna nga bwe twakikola erukunjiri nga bwe twakikola wa ebujiri twali tuwagira nga wajema singa malayo nsasira yali wajema Asumani bwe twagenda wakasiano wadu yali independent kitegeeza ki nti one amateeka gaffe nga bwe gali essaawa zino teka kukugira kuwagira muntu yenna ku ndowooza era bano be b'endowooza era okijjukira enjogera eyo yalingawo kati enjogera eyo njagala tumanye nti ekomyewo nti ab'endowooza so abo ab'endowooza betukwatagana nabo tetulina kunnyonnyola electoral commission kubanga tegina kyetugamba era temulina tteeka limwetaaga tetulina tteeka litwetaaga lyonna okukolagana
constitution yaffe egarantinga freedom of association. Yes, kubanga tujja kutuusa delegates conference okugamba nti tulonze ono atuwanze kuwona eddusu ekifaanagana nga delegates conference olwa coronavirus. Si coronavirus muganda wange abantu basisinkananga okoseggulo twabadde tukungubagira afande Beero okyegera omukolo gwategekeddwa UPDF twabadde abantu nga 7 awigaba awatedde delegates conference kanjaga ne bannayuganda bakimanye kino. So tulekeraawo okuleeta emboozi mbwa olwa corona olwa kino obi byakwekwasa nkugambye twabadde mu kukungubagira afande Beero omukolo gwa UPDF naye nga tuli abantu nga 7 okitegeera tewali gwe bakuba emiggo tewali gwe bakoze eki naye ate basanga abantu kati muganda waffe Roy Semboga ali muki mukomera kubanga bamusanze n'abantu 5 nga banyumyamu. So tubeere amazima gatufuula ab'eddembe tubeere balambulukufu tubeere beerufu ng'owe ekitiibwa Katikkiro bwagenda tulungamya bulijjo. So obwerufu obwo buli bwe buti ffe engeri gye tuli kisinde tutuula nga bannaffe ne tubaako bye tusalawo era bye tusazeewo bitulaga bannaffe yenkola gye tukikolamu kati kyebunajja bwe tuba tukyusiza enkola era tujja kujja tulambululire abantu tikatukola bwe tuti naye kati saawa zino tutambulanga ekisinde era ebintu tubitulamu ne tuyisa resolution ne tuzanjulira abantu kubanga kino ekya corona nga bwe mwatudde ku kitabo kyammwe kikulu ne mulanga nti abaagala okwesimbawo bajje okisanga nti osanga constituency ezimu kati oli mujuuka oliwo nekifuma oli mujuuka naye waliyo abapipa w'abalala Kayemba wono naye wali abapipa wano mu Lugabaga wennyini tulina abakandidate nga 8 Lubaga waliyo Mukasa Alozias waliyo n'abalala bangi kati ogende kikola atya kwaye Alozias ajja kujja Lubaga South nze nina kino Kayemba je ono mujuuka ayimiridde wano bwawudde president yenga azze wano naye najja nakifuma naye gyeba ogenda kikola otya ekyo nno kibuuzo kinene naye era njagala okwongera okusaba ombuuze nti mugenda kikola era tadde mugenda kikola mutya kakati okusookera ddala ffe ngaffe tutuula bwe mubeera muyina ewaaba Kayemba waliyo bakandidate 5 bonna aba people power tulina okusooka ffe ng'abakulembeze era kana akakiiko gwe gumu ku mulimu gye twakawadde one okuba identifying ani abaagala okwesimbawo ku mulama ogwa people power nga bwe nkugambye wano olwedde Lubaga ewange yennyini ekyaddondo east wali tulina abakandidate nga 5 ate nga bonna ba people power waliyo Sempebwa waliyo Mwadanku Nyingi waliyo Khalid Simbwa waliyo ne bannaffe abalala bangi nnyo bonna baagala kwesimbawo nga ba people power kati kikakata kuffe abakulembeze ogenda kikola mutya abakulembeze kati tugenda kikola nga bwe tubadde tugezaako kikola ne ba president era nti enkola eyo waze njogerako nti natuukirira Dr. Kizza Besigye Jeno Muntu Honorable Mao ne bannaffe abalala bangi ne bagamba bannange ono omusajja lwaki tetumulumbye nga tuli kitole era ne mbawo ensonga zange ne mbagamba bwe tutunuulira kino nekino bwe tunulira abalonzi bali bwe bati bwe tuna omuntu gwe basinga okumanya bwe bati lwaki tetusalawo ne tubeera ne candidate omu kati no eyo enkola gye tugenda okutwala paka wansi nti mu ba MP gazize ku microphone ba MP twagala tubatuuze tubagambe muganda wange gundi ne gundi tumanyi nti Museveni ne gavumenti ye babbanyi obululu naye ate omuganda agamba empogola we yasiza ogisusiza so Museveni wanaalaba wonna we tusuulidde gaadi ffe bwe twalinga tuzanya ebikonde nga oli waasuulira gaadi wokuba kati Museveni wanaalaba nga tetukwatagana ekyo kyajja okukozesa okutuyingiramu otuyubuluza then batuwanguliraawo so kigendererwa kyaffe okubasaba abaganda baffe tulabe ani asinga okumanyibwa ani abantu gwe basinga okuwagira abantu abagamba ki tukole analysis yaffe ffe okulonda tekunnatuuka tusobole okwerondamu omuntu nga bwe twagala okikola ku president of course bangi buli omu alina obuwagizi obwenjawulo ne tulondamu asinga obuwagizi ne tugamba lwaki mwena temuwagira ono oba bana balala ne beesimbawo ku bifo ebirala kuba tulina constituencies nyingi ekyo kyekigendererwa kyaffe naye era medi manyi bulungi nnyo kuba ebyafaayo bitulaga nti bangi bagezezaako
okulungamya bano abantu nene balimwa mintunula ku presidential level ne Kofi Annan yatuukamu n'abakulembeze abamaanyi nnyo okubalungamya Dr. Besigye Mama Mbabazi ne kigaana mu ngeri y'emu newankubadde kiba kyetaagisiza omukulembeze w'ekisinde kya People Power yennyini tuyinza okulemwa okubonabona bakkirizganyiza bwe baba balemedde okukkiriziganya era ku lasiti omulamuzi asembayo be bantu bannayuganda njagala okitanya Medi tetulina buyinza kugaana muntu yenna kwesimbawo ompulira kyeŋŋamba just twagala balungamya tulinnyemu kimu n'abantu abatulonda batulabe nga tukkaanya batulabe nga tetukubagana mpawa kubanga ebibuka tebiraganye bikubagana empawa naye bwe baba tebakkiriziganyiza still era abakyalawo be bannayuganda so ensonga eyisemberayo ddala tugisa mu bannayuganda abo abatuwuliriza era mbagamba nga tuli wano ku CBS timubeetegereze nnyo baganda bange mwetegereze nnyo abo abantu abazze obeesimbirayo sigenda kuva wange Magere nzije wano e Rubaga oba ngende e Masaka oba ngende Nakifuma oba ngende eno gye baziika Beni Kiwanuke w'Abakayemba Bukomansimbi ngende mbabuulire nti ono no kikakata kummwe abakulembeze okugenda ne mukonvinsi nga abantu fe mulimu gwaffe kubukwanagana nammwe tugambe bannange tetuyuzaamu mu buwagizi gundi kwatagane gundi ono tugende bwetyo kakasa nti bakulembeze bannange nabo bajja kitunira bamanye nti kyetwagala ligwanga lyaffe bamanye nti buli wetutakwatagana Museveni tuba tumuwadde chance ne gavumenti ye naye bwe tunakwatagana tujja kuba tubawunzise waliyo essuubi nti mwe aba People Power ne banno mulinayo enteekateeka y'okukolagana ne bannammwe mukalukana akajja ngagamba ng'okusimbawo omuntu omu enteekateeka eyo tugimazeemu emyaka 2 miramba nga twogeraganya ze kennyini natandikawo okwogeraganya ne bannaffe abalala era omazenga otulaba nga tutambulira wamu ne baganda baffe aba Democratic Party mu reunion events zaabwe zonna era nga tukyogera lunye tulina kusimbawo omuntu omu kuzinga otulaba nga twogeraganya ne neighbor wange era mukwano gwange nnyo Dr. Kizza Besigye era nga gwe mulamwa era ne tukkaanya naye in principle kikulu nti kyetwetaaga okusimbawo omuntu omu ekyannaku nga bomanyi Medi nti yes fe abakulembeze tusalawo naye era tulina n'abantu abatwetolodde baba bakulu nnyo mu kusalawo kwaffe kubanga oyinza okuba nga Kyagulanyi oyina ensonga yo toyagala okweyaba naye naabo abakwetolodde baba n'ebirowoozo byabwe ekyo nno kyekimu ne bannaffe bonna naye eyo process twagitandika era etambula egenda mu maaso suubi lyange era suubi lya bannayuganda bonna lazima tujja kufuna enzikiriziganya tukwatagane naye era nze nkibagamba nti oba ki ffe twava mu ggeto nga tusazeewo tulumbye mu 7 bakadde baffe tubasaba batwegatteko tukwatagane kubanga kiri very clear nti guno omugigi gwagala ekyenjawulo bw'oba oyagala okufuna kyotofunangako olina okukola kyotokolangako omusajja omu omugezi yagamba nti insanity is doing the same thing over and over again expecting different results so mu luzungu kitegeeza nti obulalu kwekola ekintu kyekimu n'okiddamu envunula bibya n'okiddamu neera ng'osuubira nti ate kigenda kuwa ansa ey'enjawulo so twagala tukole ku kyetutakolangako twagala tukaanye eno kaweefube twamutandika ng'ebbanga likyali badde nkugamba tumaze emyaka egisukkamu 2 nga twogerazaganya kuba mmanyi nti bw'otunuulya okulonda kwaffe nga bwe kugenze bafubye nnyo okwegatta naye bakikola oba olyawo nga obudde buyise balaba IPFC IPC kajuzi TDA twabeerangaeyo mu ghetto nga tugamba bannanga basajja bano batuyambe bakwatagane nga tufiira akagalo era emitima gyaffe gyamenyeka bwe baavaayo nga baganya okwatagana tetupulaninga kumenya abannayuganda mitima so nga bwe tuteesaganya ne bannaffe ffe tumuvinga ffe yaffe yasimbula dda era nga bwe nze ŋŋamba nti abamu tujja kukwatagana mu kaweefube ono mu lutalo luno abamu tujja kukwatagana eyo maaso abalala tunakwatagana nga tumaze okwambala engule neffe tetugenda kusala speed nti twogera tugenda kwogera nga bwe tutambula kuba tewali budde bwa kuyimirira eddakiika ziri 12 zibayekolesa wetano tuli n'omukulembeze Honorable Kyagulanyi Ssentamu awa endaba ey'ebintu egyoli so tutuuka ku 0 258 338 osobola okuba ku kyobuuza
Robert Kyagulanyi wanyu wano kulaba nti agusa ensonga ye nga bw'atunuulira ebintu ebitambula era nkwebaza munaye Majoli weewale kuba nti okyalimuza mulungi okuba nti otambula n'okumanya ebyenfuna ogenda bitambuza otya Honorable Kyagulanyi mugenda bitambuza mutya ebyenfuna kasita okusookera ddala kati nandibadde okunyonyola okusinga awo kansooke nkunyonyoleko then okusinyonyola okusinga awo banjagala ne nkwasa abaminisita bange ebyenfuna nagambye nti eggwanga lyaffe eggagga naye emikisa tegiri spread tegigabanyidwamu bulungi kyekireetedde abamu okufuna abalala ne basigala nti bafuna yakuwa example y'olwaleero ebifo ebikolebwamu ebyabamu bigule ebyabalala si bigule lwaki ekyo nja kirekera pulezidenti yanannyonnyola nfuna bulungi naye era ffe kasita tugaba opportunities zezimu mu ggwanga ngera bwe kigambibwa ngera bwe kirambukirwa nfuna bulungi eggwanga lyaffe lijja kubanga libenefitinga naye era still n'emirimu egyo abantu egikola balina okubeera ne right training nfuna bulungi obuzibu bwaffe nti kati tetuproducinga lwaki tetuproducinga wa capacity y'abantu baffe okuproducingibwa yatemebwa mu nteega batono baproducinga ate n'abatukulembera tebafaayo b'abantu baffe ebyenfuna byabwe bigonjoolwa no ekonomi yaffe yaoningibwa abantu bamu wadde Museveni ajja n'agamba kati GDP yaffe ekuze kakati ebyenfuna byaffe biteredde by'abantu bamu medi bw'obeera ku kyalo nga gwe mugagga ng'abantu abalala tebakola ne bw'oba olaze nti nebyenfuna birinnya ng'ebizimbe byonna bibyo tekiba tekimakinga sensi genda buli wamu genda mu kibuga ebizimbe by'abaani genda ku kyalo kyosulako kyennyini genda olabe ezi kampani z'abaani si z'amata si z'amafuta si zaki so ojja kugamba nti no ekonomi y'eggwanga erinnya naye nga tereflectinga mu bantu ba bulijjo kuba omwana owa bodaboda tasobola kuyingiza omunafuyiza nnyo nti ayina kufukamirira oyo ayina gwena oba nga owa ripooti nti tulina economic enkola mujja kubeera yabi capitalistinga oba katulete sente tuzigabane tukole tutya enkola yaffe tegenda kubeera ya kicapitalist tegenda kubeera ya kisocialist tegenda kubeera ya kicommunist egenda kubeera ya kirealist tugenda mu buli nkola okugijjamu ekikola mu capitalism bwe tuba tumanyi tino capitalism tufunamu okubeera nti abantu tebabeera tebebase ya bakozesa talanta zaabwe kubanga okola ofuna atakoze tafuna nga tujjayo element eyo naye nga tetuddira national capital yona giteeka mu mikono gya muntu omu tikakati wano bino byobulimi byasale kubanga mukana wa presidenti tikati kino bino ebyenjigiriza amasomero gajeneki kubanga mukazi wa president no tetugenda kola bwe tutyo twagala tubeere with a certain level of capitalism and yes a certain level of socialism kubanga eggwanga lirina okubeera n'ebintu ebyalyo ebitongole ng'amasannyalaze oyinza otya okufuula UEB n'ogifuula nti ya muntu bajja kulinyisa amasannyalaze ku level yonna gye baagala unit mugigula sente meka medi tebwali bwekityo tikyali bwekityo nga Museveni tanajja amazzi obuzzi a basic utility ga sente meka so ebintu ng'ebyo ebimu bina kusigala nga bya ggwanga eggwanga ne lisigala nga liri mu control kyenkugambe nti eno tujja kujjayo kyetujjayo neno kyetujjayo tulabe ebikolera eggwanga ebisingaawo njagala nnyo oku engaginga bannabyanfuna kuba tubalina wano abasajja n'abakyala abagezi abalina experience abakulu naye abasinga bawaŋŋanguka ne bagenda bakolera abazungu kuba eggwanga lyabwe teribawa kyebasaanidde so twagala tubajje bonna tubagambe abaffe nze ng'omukulembeze njagala ebyenfuna nga bikolera buli omu naddala omuntu wa bulijjo njagala nga byakyenkanyi njagala bwe biti kati mutandika owandiika empapula batandika okwogera oluzungu lwabwe batuwe ansi entuufu olina abamagye neetaaga abamagye nga olina emikwano gyo mu magye kwaba besimbye abamu bamagye bali ku general gwe oliireeya medi onokikuluti ekyo medi eyo endowooza tulina ogijja mu bwongo bw'abantu ate mwe abannayuga mwe abantu
naddala mmwe bakadde baffe ababeera ku mpewo ababulizibwa obukadde n'obukadde bw'abantu mulina okuyamba abantu okumanya ti ab'amagye amateeka gagamba balina kugondera muntu wa bulijjo. in any case ffena tuli b'amagye nfuna bulungi kubanga amagye gakola mulimu ki? Amagye galinga poliisi, galinga abasawo. Eyo uniform ya gwange, uniform yiyo, uniform yange seetaaga kubeera mukwano gwa munnamagye okola ekituufu. Eyo endowooza bano bannansi ko be bagiteekamu ate tulina ogikola ki okugijjawo. Ensonga lwaki njagala bannayuganda bafune endowooza empya, endowooza y'omugijjo omupya, endowooza nga bwe kiri Kenya, nga bwe kiri Tanzania, nga bwe kiri mu mawanga amalala gonna. President Magufuli munnamagye, President Kenyatta munnamagye, Uhuru sinnamagye. You know, kati ekyo kikuyambi okumanya nti endowooza bagituteeka mu bututeesi batalina bamagye anti nze omulimu gwange kujjawo katengo anabukola atya obuyinza bw'abantu medi. Nze omulimu gwange kujjamu bantu kutya okwobekiririzeemu bamanye nti gwe ne bwoba muntu omu ng'oli ku kituufu gobeera majority. Abo abasirikale nze mikwano gyange mbeera nyumya nabo, naye ekyokubeera mikwano gyange si kye kiyina okubakozesa ekituufu, kibakakatako okukola ekituufu muganda wange. Onfuna bulungi bwe bifuka ebyamagye ebifuuse dictatorship ebyo Museveni byaleeta. Dictatorship ze tubadde nazo z'abaana amagye. Amini bwe yajja n'agamba nze ndi musirikale omubaka Badu baba. David ogamba tepa umwana yekeza